neunyiza nnyo omusajja w'olubo olunene ng'olw'enganga muzata okutuuka okuyita bannamawulire ate n'abadduka kuyika ennyini ate n'asindika obusajja obulya naye omuceere n'emitwe gy'endiga n'abusindika nimugende mugende wali mugaye munyagwa edwasoma bubi toddanga yobeera eri gy'oliira emitwe gy'endiga mwami Museveni mugamba akufumbirenga endiga buli wiikendi ogendeyo owute biva ku toddangamu ate essaawa zigwako endaba bino byonna byakola atunuulire essaawa kudiiro lye aleme kwekeereya atunuulire essaawa kubanga namugambye yasindikidde omubaka nemugamba yenyini muzaata agende wammange ku lubya nuli ati nambooze mama mulinze nagaye mu maama kimuzaata tekisiibye kifumbire ennyama y'endiga okijagala nnyo agikifumbidde akirinze kijje kyetonde maama ngamba tannakiraba muzaata obudde bukugwako obudde bugenderera ozanyisa obudde muzaata wabula kamunyagwa tumwagala nnyo kuba musajja waakumma n'ekikolwa kyeyakola kyali kikola obusiraamu era tukyagenda mu maaso nga tumusaba ajje yeetondera obusiraamu biidhinillahi subuhanahu wataala era oluvannyuma lw'okwetondera obusiraamu tujja kumusaba abeere ng'atutuukirira tongere okubeera nga tumuyigiriza kutya wayinza okuteekateeka edduwa waba yagala Allah subhanahu wataala abeere ng'amwanukula n'obaseeka osinza bawakanya nnyo kubanga nange edduwa nabagamba baseeka bannaabwe baagituwa naye era tetugaana muntu awabula ekyo tetukigaana kubanze siri shekh ekyo nakyogera lunyeze seyitabye siri siringa muzaata. This is the shape.